Alistatimo, we vale nyo blaza wagi. Sonyo wabuta kwata, tulimu kajamu, kazivu nyo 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 nyo, tulimu kuhia. Bana ye kulinze nyo mwana Balistatimo, kulindi dedala. Ah, we vale kuma Balistatimo, tuino kwata gane incha, nino kupusinga mwana paka lasti. Nino kupusinga chali wako, we vale kuma o. The Tanga city, you know, first city. Just in early in the morning, remember Zilla Evans and Sula Janja, Simani Wopo, it then it's we go link up straight away. Straight, welcome back home. One love. In charge, you know, getting a natural way. Let's forget the Zulu and Joe Guru and Krabaganeko first. Oh, Naku Dwe Guru. Police Yavudeo. Nekriya Ringa Air. Kusonga ze mundu yata Isima Olaxes. Era bategezeza mukusoka bali batugamba nti AK-47 wabula bavuddeyo unaku regulo ne bategeza nti emundu yakuba Isima yali bastola ya mukubye according to abadde information agenderedde ye kubanga akubye sasirimu nga driver avude wat kwanga abadene driver na kubesa simbanga takuye driver driver na agwa wansi na rumba Isima moto kana amkuba masasi nga munana actually na amukebera nako okay. This is the driver telling me oh amukebedde nako bwati okulaba nga afudde na tambula the guy was so confident amkubya amasasi na ye police oluvanyuma lw'okumala okwekebeje veye tugambe ekitufu yatugambe yakuta abantu bali basatu kubano ababiri baganyo kubogera omu ye yali driver ye yali avuga Isima awaruwe yambuza na ngamba duwachi bali abasa ababiri bote babogera why enzo kwesa nganga nsonga zabi ya kweri nda ne mugamba kati tubibarekere munange bobe bakugu na ye omwogezi wa polisi Fred Enanga yavuddeyo n'abakebi gambi ayogera era ngenda kumukuwa ku nsonga za Isima Olaxes ekitofu kiri nti mulimu omuzannyo mu bintu bino oba obubadi njagala kukwebazaako gwe wenna gy'osinzira okubanga ogoberera omukutu gwaffe oli ku DPTV Uganda yenze sajime abeerawo okubanga mbatusaako ebintu eby'enjawulo njagala tulabe omukulu Fred Enanga njagadde nnyo tumufune mu lulimi Luganda fenna lwe tutegeera obulungi kansooke mukuwe then nkomewo tubeeko ebintu bye tweyongera okumanya n'okutegeera wabula nja basaba wa video yaffe like eyakatwegattako genda maso n'okubanga osubscribinga binji wano tubeera nabyo binji tubikolako era njagala okwebaza okwensusa erimmwe abatugoberera abatufollowinga bambi mwebale nnyo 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 mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano gyange kale katusoke tugende mu katambi kano kye tusobola okukakasa nti ettemu lino lyakoleddwa nga mu ngeri ya kigenderere okuba nti babadde abazigu oba bapangisibwa oba okukola kutya naye nga ekigendererwa kyali kya kulondoola Isima tusuubira ate bamusaanyeewo mu ngeri ey'ettemu abakugu abali mukunoonyereza kukufa kw'omugenzi Isa Ibrahim tusuubira era nakati bali mukweyongera okunoonyereza n'okugattagatta ebyo byebasuubira okuba nti byaviiriddeko omugenzi Isima Ibrahim tusuubira bangi gwe bamanyi nga Olaxe oba jjajja ekyuli okuttibwa wanaonge naku za omwezi mukaaga omwezi guno saawa nga 3:15 kumpi
na makage au kuchanja central zone. Twasobola okuyungula abakugu okuva ku kitebe ekikulu ekyabambega ekibuli, abakesi baffe, aba crime intelligence, abakugu okuva mu forensics abekebejja, n'abakugu mu byuma bino bikalimagezi, awamu ne poliisi okuva mu Kampala n'emiriraano. Bano beyongedde okukuŋŋaanya obujulizi okusobola okutulaga ddala ddala kiki n'abo ababadde mabega w'okutemulwa kwa Isima Ibrahim. Kye tusobola okukakasa nti ettemu lino lyakoleddwa nga mu ngeri ya kigenderere, okuba nti babadde abazigu oba bapangisibwa oba okukola kutya, naye nga ekigendererwa kyali kya kulondoola Isima tusuubira ate bamusaanyeewo mu ngeri ey'ettemu. Getwakazuula galaga nti abazigu bano baali babiri abaasobola okumulimisa kumpi ne geeti ye yawaka, nga baali balina bastola emmundu ekika kya bastola emu era gye baakozesa okumuzindukirizaawo ne bamukuba amasasi. Ne bamukuba amasasi agaamuttirawo. Mpozi driver we gwe bayita Waswa Mathias, newankubadde alaga nti yasobola okwekweka wansi wa steering, ye teyasobola kutuusibwako kisago yadde, era newankubadde nga waliwo amasasi ge baakuba ne galyoka gatulisa oludda olwa driver lwe yaliko. So mu kiseera kino tu kyamuyina ku poliisi nga tweyongera okumubuuza ebibuuzo ebimu nga bwe baasobola okutambula ku olwo. Mpozi tulina n'abantu balala babiri omugatte kati abantu be twakakwata mu kufa kwa Isima, bali abantu basatu. Naye nga abazigu bano oluvannyuma lw'okumutemula baasobola okwabulira ekifo ekyo ku bigere mpaka lwe baatuuka mu kifo mwe baalinnyira pikipiki eyali abalinze, ne basobola okudduka. Embwa zaffe ziwonyeriza olusu zaasobola okutukulembera mpaka mu kifo ekyo we baalinnyira piki. Ate tulina grave emu gye tusuubira nti omuzigu eyakuba amasasi gye yali ayambadde kwange ne yagisuula ne tugifuna. Naye nga tuli mu kuddamu okwetegereza entambula y'omugenzi Isima tusuubira okuviira ddala emunyonyo gye yava ku ssaawa 10 oluvannyuma lw'okusamba omupiira ne bajja ne driver we mpaka emutungo ku bbaala ya Nyakana gye baamala akadde ne bafuna n'ekyeggulo mpaka ssaawa nga 2:15 lwe baddamu ne basimbula okudda ekyanja. Naye wakati awo nga baakasimbula omugenzi yafuna essimu gye tuli mu kulondoola mu kiseera kino, nga eyali emabega w'essimu eyamukubira amugamba nnenda akaawo w'oli nzije nkulabe, era n'asaba driver we Waswa okupaakinga we munyonyo ku roundabout. Naye eyakuba essimu baamulindirira mpaka teyasobola kujja kati kwe kusalawo beeyongereyo mpaka nga ssaawa 3:15 oba 2 awo ez'olweggulo lwe baamutemulira ku geeti ye. Tetunaba kugatta oba enesimu eyamukubibwa yali erina akakwate kunteekateeka ez'okumutemula oba nejja. So kyovudde olaba newankubadde abantu bangi bavuddeyo n'entaputa yaabwe nti osanga kino kyekyaviiriddeko
Isima okutemulwa. Twagala okutegeeza bannayuganda nti mu kiseera kino tetunnaba kakasa kigenderera ekyaviiriddeko Isima tusuubira okutemulwa. Mulimu abantu bangi abavuddeyo n'endowooza zaabwe nga balaga nti osanga kyali ku kino oba kyali mu kuvumaganya bano bwe bati bwe bati. Ebyo byonna tujja bizuula katusooke tuzimbe ku kunoonyereza tuggyeyo ekifaananyi ekituufu kye tujja okwanjula eri bannayuganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti mulimu obutambi obumu omugenzi Isima bwe yafulumya obwali bulumira eri ensonda ezimu ez'enjawulo, naye nga bwe tubagambye tetusobola kukakasa oba obutambi obwo bwe bwamuviiriddeko okutemulwa oba kigendererwa kirala. So tusaba ba blogger bannamawulire tuleme okweyongera okuvaayo n'entaputa yaffe entaputa zammwe eziteesigama ku kunoonyereza oba ku bujulizi, kubanga kirina engeri gye kikosaamu famire n'abo bafaani be n'abantu bangi abazze bamugoberera. Tujja kuba twanjula alipoota enzijuvu